Ebikumi n'ebikumi by'abakkiriza beeyiye ku muzikiti gwa Kasawuli e Kawempe okwetaba mu dduwa ey'okusaalira ababaka omuli Muhammad Ssegirinnya wa Kawempe North ne Aaron Ssewanyana wa Makindye West basobole okufuna obwenkanya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Abaka bano mu kiseera kino bali ku alimanda ekigo ng'eno bamazeeyo omwaka mulamba n'ennaku ezigwamu. Wabula ng'omusango gwabwe ogubavunaanibwa ogw'okutemesa bannamasaka ebijambiya ne gye guli eno tegutambula. Omubaka Aaron Ssewanyana asinzidde mu kkomera ekigo n'awandiika ebbaluwa eri abasiraamu era n'abeebaza olw'okubalowoozangako bwe batyo ne basalawo okubasabira. Bw'atyo n'ababuulira embeera gy'alimu. Ebbaluwa eno esomeddwa eyali omuyambi we. Tulabye ennaku nnyingi mu kkomera ng'era twafunyeyo n'endwadde enkambwe nga n'obujjanjabi tebuliiyo. Niye twebaza Allah subhanahu wa ta'ala ntukyasa akyatuwadde omukka guno. Tubonyeebonye nnyo era munnange Ssegirinnya olumu bw'akuma essigiri nga nze nnonda ebijanjaalo okulaba nga tufunako okulya olw'embeera y'obutwa eri mu ggwanga twefumbira. Tusaba Allah akakanye emitima gyabo abatutadde mu kkomera nga tetulina musango. Omukolo gw'okusoma dduwa guno gubadde gukyagenda mu maaso. Pulezidenti w'ekibiina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu n'atuuka ng'awerekeddwako abantu ab'enjawulo. Kyagulanyi olukalidde n'ayogerako eri abasiraamu era ng'agambye nti kyennyamiza okubanga n'okutuusa kati ababaka bano bakyali mu kkomera nga n'omusango gubabakwatira tegutambula. So tetubaawo ne tufiiringa ng'abalina omusango. Tetulina musango gwetwazza, tetulina kikyamu kye twakola, tetulina kwetondera Museveni, tetulina kumwetondera. Era nammwe bakulembeze baffe naddala abatuliowo emyoyo ne munono, bannange mutuyambe tusigale nga tumanyi kye twogera kituufu. Mwaga tukwate mmundu ate oba Museveni abakwate mmundu ne batemula abantu nabo balowooza tebalina musango. Ate ffe abawakanya ebibi nga tubiwakanya mu bulungi. N'olw'ensonga eyo Ssegirinnya talina musango. Oluvannyuma ategeezezza ng'ensonga y'okukuumira ababaka mu nkomyo bweyongedde okulaga nti ekitongole ekiramuzi tekyetengeredde era tekisobola kusalirawo bannayuganda. Ssaabalamuzi eyatemulwa kubanga yawa omuntu bbeyiro. Bbeyiro constitutional right. Olunaku lwaleero abalamuzi kubira ddala ku ssaabalamuzi bayamba nakyemali yakusigala ng'alinnyirira obwenkanya. Twabadde masekati gaffe nga mulimu ssaabalamuzi akulira ekitongole ekiramuzi ekiraba abannansi abatali basirikale nga bawozesebwa mu kkooti ez'amagye. Ekirundi ba MP babiri be baganye okuwa bbeyiro naye nga tudde awo neraba yemusa okwogera. Sobola kugamba nti yayogedde kino oba kino. W'ekibiina ki National Unity Platform Joel Ssenyonyi wano wategeerezza ng'ate omuze gw'okuwamba abawagizi baabwe bwe guzzeemu ng'abangi bakwatiddwa mu nnaku ze tukubye amabega ng'era bayoola bayoole mu mmotoka ezimanyiddwa nga drone. Drone zazzeemu. Abayaaye bazzeemu okuzingako abantu baffe. Kino ekikolwa eky'obutiitiizi ennyo kuba bw'ogamba nti gw'olisa abalwanyi simanya gw'obisobola naki. Olwanyina n'abantu just alina simu ye n'ateekayo nti a kino tukyagala kino tukikwakanya drone ng'emusalako. Buno butiitiizi nabaki? Bannayuganda we tukutte twongere okunyweza si weewaawo? Kubanga kiraga nti we tukutte weewali ekinyusi. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule.